Obulwadde bwa vitiligo bukwata omuntu yenna awatali kusosola myaka era businga kulabikira mu bantu abaddugavu, kyokka okunoonyeza kulaga nti abantu ebitundu kimu ku buli 10 okwetooloola ensi yonna be bakwatibwa ekirwadde kya vitiligo, abangi kye bayita okwokyebwa abalongo. Obulwadde buno bulwanyisa obutafaali bw'omubiri, omuntu n'atandika okukyuka kkala oba mu ndabika mpola mpola nga bw'olaba. Ku kyalo Bulindo mu munisipaali y'ekira gye tusanze Penina Mukatushabira eyalwala endwadde ya vitiligo kiyita okwokyebwa abalongo nga wa myaka 3 nga we twogerera amaze emyaka egisukka mu 10 n'ekirwadde kino. Penina atulaze ebifaananyi nga bwe yali afaanana nga tannakwatibwa kirwadde kino, wabula w'olabira bino ng'ono yakyuka dda. Penina Mukatushabira atubalidde engeri ekirwadde kino gye kyatandikamu nga yasooka kuwulira buntu obwali ng'obw'omutambula ku mubiri nga wabula bwe waayita akaseera olusu ne lutandika okukyuka okukkakkana ng'afaananye nga bw'ali kati. Nazaalibwa bulungi nga siina bwendi. Aho nali nga nzadde n'omwana omukulu. Aho mu myaka nga mu late 30s, that was 2006. Olususu lwange ne lutandika okukyuka. Naye ng'okukyuka wajja sports ntonotono ku maaso. Nintakifaako ate nali nga sikiraba. Then another sport came to my mouth here. Aho abantu bwe batandika okugamba nti Abalongo. Oluvannyuma Penina ne bazadde be batandika okunoonya obuyambi era batambula mbasawo ab'enjawulo okuli n'ab'ekinnansi kw'ossa okwekebeza omusaayi ng'alowooza nti oba yalinnya mu kaveera ng'abantu bwe baali bamwogerako, kyokka nga si bituufu. Bazadde bange bwe baalaba kino ekintu kyo kyabayisa bubi nnyo nga balaba omuntu akyuka ne bagamba oba omwana waffe abadde ki. Ne ngenda mu clinic Mary Stops ne bankebera omusaayi ne bakola tests zonna. Nga all the tests nezijja nga ziri negative. Emumwa omanyi bwe nabwe yakola eta n'ekyuka, abantu ne bagamba oyo kati ddagala mulwadde wa siriimu. Penina atubuulidde nti yatandika okukozesa eddagala ery'enjawulo okulaba ng'atereera ekitasoboka era wano we yasisinkanira omusawo omukugu mu by'ensusu n'amugumya kubanga obulwadde buno tebutera kuwona okugyako ng'omuntu abwanguyidde. Bwe twagenda mu ddwaliro ne bagamba nti waliwo omusawo n'angamba waliwo omusajja wa musawo w'olususu. Ne ngendayo Dr. Grace. Buyanda banagamba buno obulwadde you see tebuwona piki, ye yanzigirayo ebitabo n'andaga abantu abafaanana bwe batyo ne ndabamu abazungu. Wabula ebyembi omwami wa Penina bwe yalaba nga biri bityo nti mukyala we si waakuwona n'abinnyika mu nsuwa, olwo ye n'asigala alabirira abaana b'ababiri n'okutuusa leero. Wano wasabidde abasajja n'abakyala abalina abaagalwa baabwe abali mu mbeera ng'eno obutabasuulawo wabula bagumira embeera. Baba budde. Naye ndowooza yatuuka ekiseera nze ng'amulaba n'agamba ono sikyatambula naye kubanga I'm not presentable. Olaba omuntu omanyi ewaka olaba ebintu nga bikyuka ebyawaka n'olaba nti ekintu ayagala kivaamu buli muntu n'atambula bibye. Abasajja abalina abakyala balina ekirwadde kino oba vitiligo mwongere obbagumya obbakansolinga te n'okubaagala kubanga beetaagalaavu. Ona yongeddeko nti yatuuka ekiseera n'asoberwa olw'amanyi ag'ekimpatiira abantu ge bamuyitanga olw'endabika ye. Bakiyita ekibampita ky'ebibomboola. Ebibomboola, something like that. You are seated in a taxi, now you have a seat, there is another seat. When people are entering, there will be a seat there, but when they look at you, singa bayikuyitako. Ekizaamu amaanyi Penina yakkiriza embeera gy'alimu nti yafuuka ya lubeerera era tekimugaana kwekolera mirimu gye nga wano baatandikawo ekitongole ekisomesa abantu ku ndwadde eno. That is the healing when you accept and you love yourself. Or you know okwekkirizaamu mpolampola okwekkirizaamu ate gwe ng'omuntu ne weeyagala. Penina asinzidde wano n'asaba gavumenti okuteeka amaanyi mu kunoonyereza ku ndwadde eno ssaako okuteeka amaanyi mu kubafunira eddagala eritangira omusana. Era wano wasinzidde n'asaba gavumenti eyongere amaanyi mu kusomesa abantu abawangalira mu byalo ku ndwadde eno. Bakole bafune research as they do research on this condition. Mu byalo tutambule, we print brochures, we have flyers, tukole buchie and even in local languages. Wenamulaba I was like, what's happening here? Even the kids actually were actually shocked and were like, this person. But by time went on, they were better used. Mu mbeera eno twogeddeko n'omukugu mu by'obuwangwa era omunoonyereza Sali Damascus n'atubulira ekiviirako abantu okugamba nti abalongo bamwokya. Obulongo maanyi kati Abaganda balowooza nti waliwo amaanyi ag'enjawulo
agavaako omuntu okuzaala abantu abo abalongo. Kakati mu maanyi ago nti bw'ogasobya gwo gakwokya. Naye mu Buganda okwokera abalongo sikwansikirano. Wabula okubasobya kwe kuleeta ekyo. Okwokya sikwansikirano. Naye ate olw'okuba nti gwe Muganda w'oweegindi oba mwannyoko w'eegindi bw'abazaala, naawe kennyini baba kukwatako. Kiva kiba nti amaanyi ago gatambula kika kyonna. Ate omusawo omukugu mu ndwadde nga zino, Dr. Umaru Musinguzi, atubuulidde ekiviirako endwadde eno. Tusobola okuva mu famire. Jjajja gw'otalabako ng'agiina naawe neekukwata. Kirwadde kya nkalakkalira ekireetera olususu lwo okuba nga terukola kala gye tuyita melanin. Tukiyita autoimmune, kitegeeza abasirikale bo ab'omubiri basobola okulumba buno obutaffaali obukola kala bwe tuyita melanocytes ne busobola nga tebukola bulungi. Dr. Musinguzi atubulidde obumu ku bubonero omuntu kw'alabira nti akwatiddwa obulwadde bwa vitiligo. Ogenda olaba omuntu ng'atandise okuba n'amabala ameeru, white patches, gayinza okuba ku mubiri gwonna, mu face, gayinza okutandika ku mimwa era ogenda olaba ng'omumwa kala ekyuka, gayinza okuba ku face, ogenda olaba kutu kutandika okukyuka kala. Nyinza okuba nga gali mu kifuba ne wansi. So omuntu aba n'ebbala wanga mwana muto, gayinza otandika mu buto oba mu bukulu. Dr. Umaru asabye bannayuganda okulekera okusosola abantu abalina obulwadde buno n'okulowooza nti busiigibwa. Vitiligo tebamuloga naye bulwadde bwa lususu osobola okuleeterwa abantu na oyinza okuba n'ekirwadde kyala nakyo ne bujja. Sandra Nabagala, BBS Terefayina, Ageesigika.